mukwano gwaffe mukwano gw'abangi asi amaze nampa tusaba omwoyo gwa asi mukama agulamuze kisa afudde kumakya galeero zibadde essawa nga kkumi awo nga bukya atufunidde akasimu etusaba maama bakwano baffe ne baganda baffe etaata gyali mukama atukumye jokuba nga tubawa updates zonna zonna nanga kitugamba kintu kimu nti asi yawummula mirembe musamu agamba ina lilaji wa ina lilaji yawumuna asiya warumbeza yatukola bwati mpaka abasajja b'otukumbulutiro oli wangeri kyatayisa balungi n'abesimbo n'obafajiyotyo nababoolekawaba emitwe emiyaye oli wangeri kyatamanyi batefu onkutulidde n'ekitansula nkuyimba omaani n'ogira okubulwawosula oli mubbi nnyo mundeke mmulangire bwate tunaayogera ng'abali obukoddomi n'owulira enduulu n'emiranga maama n'abagagga abasikambula mu mapenzi ndaba obwamulekwa olwefuza obuganda twattima olutulesa amabuki erufaakuwuza n'abali ebuziizi lulindiggula n'abali mulireeyo lwanda sirulya n'abava e bulaaya omutemu awenja ne munda z'abakyala n'akunyuulayo n'obutonda maama